Kwaniriza nnyo gwe yeefiriza kaddata ate munne inoso okujja wano ku CBS FM UG okulaba the Maiden Girls okutambulira wamu ne CBS n'omanya baleese kaki akaliwo okwegamba bannange essanyu lyenkuyinako lyamu ekigwagonja naye neyo program the Maiden Girls ate nga nyongera okujjukiza nti ne ku TikTok CBS FM osobola obba ng'otufuna ne ku Facebook osobola obba ng'otufuna ne tusobola okuba nga tuli tuti nga tuli wamu nga tetulinga bano abaagala bagenda okweyawula ku Valentine ate tetufunye ebimuli ate tetufunye eki naye ng'erinnya nze Brizzie eneyo program the Maiden Girls bannange wiiki ejja olwokusatu mugenda kumanya nti darling nabagamba luli ne mbagamba mugenda manya nti darling kampuni ya Kiviiri mugenda kulaba abaagala nawe bali bati abamu bagamba bannange Valentine ng'erisolo abamu twagala kuswala naye ng'ebiswalo byo mubirinde mugenda kuswala eneyo program the Maiden Girls nkwaniriza ate era ngenda kubanga bannaffe nga beeyanjula tusobola obba nga tusimbula mwebale nnyo abagiye kumiddeko CBS FM UG okola kyamaanyi gwe wenna ali eyo n'ogamba buli lwakubiri tuba tusimbula embalasi n'abaana ba CBS the Maiden Girls amanya MC Shitah, Queen of the Mic, Queen of the Vibe, Queen of Adverts omukyala yeesibirwako buli kimu naye nga nze ate saagala kuneesibwako kubanga temulina ssente guno omwaka twagala ssente mwebale kwekumira ku CBS FM UG ono Infinity Bay aka Black Bay naye nga bannamwe bannange mbakulisayo mu weekend. How are you? We are good. You are good. Mwagenzeko ku out, mwagenzeko ka beach. Nina okumanya namisinze biki. Nabadde ku kyaki. Nabadde ku kyaki we navuddeyo ne nkomawe waka ne neebaka. Wabeerayo buddino bw'olweggulo. Buulu ngendeyo nzekka. Economy. Ate banaye Infinity Beach enyuma ng'oyina omuntu. Mubeera wali enkofira yange empewo egifuuwa nga mwekola by'abalungi byokka. Naye kati obeera omu mazima ngende nzekka. Saagala nakirowoozaako nze nabadde waka. Naye nga ne self love nnungi. Bannange abawala bali bakoze ssente zaabwe agamba nze waliwo weetanyumira ogenda otuuka eri nga mazima ddala gw'abantu bali babiri nga gw'olinawo otudde oli omu. Guys, you should learn to love yourself first. Bw'okyomanya mwene ensi yegwe asobola okwewa kyennyini ekyo ky'oyagalira ddala omulala akikuwa. Bwe guba mukwano gwe alina osooka ogwewa. Ka evening tyako ngende nkanywe ku beach ngende mpuge ebintu byawabweru Infinity Baby byanjawulo bulala nnyo ate nze wene gwali eyala Maiden Girls love yourself, appreciate yourself. Bwebanga keyo yagala abalala bagikuwe first give it to yourself. Abalaba nagenda okujja ate bane Brizzie tumuwa keya nga you already enough omuntu ateefaako gye bali oyabera mutima bako gye bali nga toyagala kweteka mu kasente bako nation Shitah mbadde manyi buli muntu oba olina okwefaako anti oyatagala kweteka mu ssente obeera mu kopi gwe wenyini obulamu bwo bwekubako enjawulo wulira Shitah osanga omwana eyo nga ne swimming pool oba kiwuya buyizi nga baba bakyogera naye ng'omuntu asobera onagamba nti biki ninamu 5 zange oba wensi owugira ewajja mu nsawo yange naye twanaawuga sibina tebane kaninda omusajja atajja mpezi care atantwale ku beach nagamba nze kaneetwale ka self care ako naye nga bannange olwaleero nze Shitah njagala mmanya omusajja atandikedde abasajja mutandikedde otuwa ssente omusajja lwakukwanye kasita amala bw'atyo okukwana bwe pa ng'atandika okuwa kasente kola olunaku lwennyininyini lwakwanye data gwagenda okukwanirako kwaba atandikira okugula kwaba atandikira okugula bw'aba ayagala kugenda omulaba akuwa ssente musajja wakwanira bw'ati walina otandikira okuwa ssente ate aba alinda ki nze bwanje bwe mmanyi abasajja bagenda bakyawa kubanga ebintu bya speed tebikolerawo ate omusajja immediately kasita omulaga nti you want money ogamba toyagala bya speed bino ebintu by'ennaku zino bya competition relationship abantu nze ndi mugumiikiriza kasita ogamba mutwagala ya speed mukwano omuwala Shitah bw'ogaana ozimpa ng'omulala azimpa Shitah ninayo gwe nalabye omusajja ng'agamba nze nsijja mwogera linnya nze okuwa omuwala ssente bwe mba sinnakutwala ku deeti za mirundi 3 Shitah nyambala ogusooka n'onkubira essimu kurukuru Brizzie jangu osanga wano ku Mistil ne nyambala akavidiyo kalaba awo mama ka make up akagoya akakondo
nzija nzenna ntibatiba ne tumala okulya bye tulidde n'amaana ngamba ddayo ewaka see you n'amaana akuyita ey'okubiri Shitah yabadde abyogera gwe genda naye naafuna nti amaanya ag'okujja okulaba ogwokubiri omukyala yenna kambabuulire mwe abawala abali ne mugamba genda ku date ntaddemu makeup wa mitwalo 3 wa mitwalo meka I have to meet this guy esente zange zikole ki zidde kale era n'ekirala kambabuulire kale era n'oyo omuwala agenda nga abeesingidde ku ssente ya musajja bwe omusajja agenda mu transport nabo bane baleme kutuswaza nnyo beera munaakasente kaako ekikazi okitegeera muleke kutuswaza ekyo kituufu Joy kyogambye oba Infinity kyagambye bw'atakuwa omanye nti nazzemu n'akasente kange kajja kola ekyo kyabala bakitwale nga kintu kya muwendo omusajja agenda kuyita ewantu bwagamba misiru ng'omanyi tosoboleyo emmere yayo etandikira mu 10 kudda waggulu transport mukwano biswaza omusajja kale mulinda akwejastika keep up koba ojjako transport naye mbusazi na transport baana mmwe nga sirimbye sisabangako gayi yenna transport nange teri era neekwatakwata neneekunkumula n'ebikubyo n'ebindiko ne biggwa wali nga simusabye wadde ekikumbi nga simusabye omanyi omuntu eyeekunkumudde era ne yeemalayo yeeyo nti n'akawuka akatono kamunyeera kamuliko kagwa naye nga sisabye musajja ssente za transport there is a way it makes you look n'ekirala olaba omusajja buli w'omusabiriza nga mwakatandika gamba naye n'omuwala alayika bambi ali bubiye nze gambye mwe abawala muleme ebbeereyo nga toyina ssente ate owoza gayo no wenna amusaba nnyo ssente ajja gamba ndi mukuuzi biyu nsobola obbanga Brizzie nsobola okusaba 10 bati nga ogenda mmala emyezi egiddako obanga 3 oba mmeka ondabe nga sikusabye sente zanviri nga nzeesibisizza ondabe nga enjala zange nzeekozesezza nga neddata tusiba togenda naye nga sikusaba nga airtime sikusaba nga kuba togenda gamba abawala togenda gamba abawala bagende batuule wali mbu nze gayi sirina mumusaba ssente era nze ngamba gayi yenna we yanditandikidde owa omuwala ssente kisinzira na ku busobozi bwe ojasenga omusajja yenga omanyi bino ebintu bya love bya appreciation kusiima muntu ojasenga omusajja yenga w'omwambalira obulungi n'omusekera nga ye ayogeza ssente naye abo bakyaliyo osangeyo ow'ebirabo nga yagamba banayenze Brizzie ono obusurprise buno bumunyumira nga abasajja bakyaliyo kyemugamba bano bwe mulaba abebawa abawala ebimuli ebirimu amasimu ebirimu ssente babweru vidiyo zaawala abaana abolweza bayinza okuba nga bakunaza kalitunsi mukwano siina kyenanaaba kabe kalitunsi tomanyira notuuka butunsi babagamba munaabe banaza olweza ekyogero Shitah osanga n'omusajja nga tonaana musisinkana ye nga yatandikiddewo okuwa sente weewa abasajja abatalinda mukwano gyebalinze ye n'agamba Brizzie ono natandise omukwana naga Brizzie nakuteddeko omutwalo gwa gundi omusajja gwe time n'akulagirawo mbw akwadde miliyoni oba kakadde oba 5 nze ntyamu okitegeera kyekimagana naye abawala tebanakifokasingako ekyekintu nze ntyamu mukwano omusajja nakwa miliyoni 3 n'otya nedda nga tetunna miitinga first date n'abala ezo nazikuwa kale we tuba tetunna miitinga kiba kinda weird naye we tuba tumiitinze kale abawala ebyo bye bibanenyezaako mwe you want mulinga abali oba mu trading kati omusajja bw'akwasene nga tonnamusinkana mulinga mutandika naamuwadde ekyokumpa ssente obanga eyeetunda mbu you have to first give him oba whatever services you have to meet ne mwemanya kitegeera ngutidde wamaazi abali eyo ng'oyagala okumpa ssente ziweereze awo ne woba ondootako ng'oyagala kunkwana mu birooto omwo mw'oba ozimpeera toddaawo mbw ate nsimaa njagala mmala musisinkana abasajja gye bali nga talina kusisinkana ssente ze n'azita wadde tenakusisinkana omusajja oyo akusindikira ssente tanaba kusisinkana oba first date mwesisinkanye n'akuwa ezo ssente zenkugambye omanyi abo abasajja gye bali mbuuza nkyayogera omusajja oyo bajja ne missions zaabwe n'agamba ngenda kuspendinga miliyoni zange oba 4 oba 5 muwala ono maye mu dumping awo naye banamugamba bulirenze waliwo eddiini gye baŋŋamba sijja kugyogera naye baŋŋamba mbu bamanyi bagenda eyo ne babawa zironi ne bajja ne bakwana omuwala nga just mission azemu distractinga kumujjamu kuba bagamba nti omuwala kasita omuwasa omukazi yenna yena alina agoberera ddiini ya bbaawe kasita omuwasa kitegeeza oba omugje mu ddiini ye okitegeera kati bakozesa ssente bakole ki bawangula emitima gy'abawala
ate gwawo tutute maaso nnyo kuva mu high school akavubuka kajja ne pocket money weegi etaano gyalina naga Brizzie ono mumalirako emitwalo egi bwe njimalawo nga tannanzikiriza manya eyendigge muba tutwalanga kazanyo kati gwe bodda onogamba nti omusajja smart male kugenda mu myezi ena omusajja atandika okumpa ssente nze sikisemba wamma nze tandikawo zimpa nga tonnaba nakundaba abasajja gye bali era mwe bemuddawo bw'ate omusajja atandika eddi okumpa ssente nga maze beera naye emyaka nga maze nguminkiriza ki si myaka Bridget twagala ssente ezo tunyirire baleme muzibako temwagala kira kyonna mwagala ssente naye ssente ezo ozifunye otya mu bbanga ki omusajja alina okuweerawo ssente nedda kati mmwe Shitah ngamba omusajja atandika eddi okuwa ssente omusajja atandika eddi okuwa ssente I want you to be straight omusajja banenze sagala kupapya musajja kale otuba nga tudetinze first date no wotampa I have no problem with you second date no wotampa third date mpa kozi awo mbeera teso kutegeera ate era gyonna gye biggwera mu kigambo manene byonna gye biggwerera abakuwadde naye sagala bino bya jangu ate sport ogusooka ompadde miliyoni naye Brizzie olaba Shitah oyo yeeyogereza wano nga bamuwadde ne sente ogimanyi tufudde mwana nga ne bweziba 50 bazikuwadde ku sente ogimanyi Shitah kambadde omusajja alina kumpa ddi ssente omusajja alina okumpa ssente lwasiimye nate tolwawo okufaanana bangaba nga mukopi omukazi bw'oba muyise najja n'anyirira nzize nze nannekaanikanye buli wanzija n'otampa ssente sigenda gamba mbundo ninga tradinze naye buli wenzija nenkulaba n'otampa ssente muli ngenda kitwala mu mind yange nti oba simusanyusizza so you make us get second thoughts nga tetwekkiririzaamu nga ajja kugamba omukazi bw'omuweerawo ssente ajja kukola ki ayonooneka anti n'ababala tulina bakosheninga olaba Joy n'ekyabala balina okimanya nti ate nammwe abagalirawo ssente ez'amangu gye bali abasajja ojja sanga azikuweerawo nga talina nnyo kyamaanyi buzibu bw'ajja kutuusaako osange n'omulala ye kasita ojja olunaku osooka n'akuwa ssente buli kaseera abeera agamba Bridget bwemukubira nga muwayo ssente akola kindi nawe ali awo eva abakulaba ngo you available waliwo ne banene ajja kuwa ssente first date second date akuwe ssente third date agambe mukwano giwojjako ewaka wano waliwo omusajja yakitandikidde mu ntandikwa mwagala ssente mbanneetunda obusente bw'obusigaza ebibange byakujja waka kantumireko mwabali eyo n'osooka n'onfokomola bakuyita kufokomola nompa ssente mu myezi eyo myaka ng'omusajja akyava kuwadde akanusu ati abeera yazikwaza alina okuwa myaka nga 5 azikuwadde mirundi ebiri ezaagala mu busoolesole waliwo omusajja akuwa ssente naawe n'otyamu azikuwa takusabangako nakuwa senoga omusajja ono obuzibu ki azikuwa bwekuwusa enoga naye ate abawala tuwuse betugabula kino ekisiru ndi kikuula kombe nakyo kikulinda kigenda kukula sebo wonnaaze weŋŋambidde okudduka nziruka ze mbandiddeko ziba zibanga ŋŋenda ewala mbasi zikusokodde mukwano ate abo we batyo tubasaba buli katikitiki data mami mutwe nsindira abo nabagamba waliwo abasajja abajja ne miliyoni zaabwe ng'agamba ngenda kuyononyerako miliyoni zange 10 kastamala kufuna kyenjaga by the way ategera ekibatu omulundi ogu ng'osayininga ng'oteekako naye abawala nze nabuuzizza ne bagamba bannange omusajja alina kuwa ddi ssente oli n'agamba nakomete ngamba bagayi si ATM kaadi yo si personal ATM si transaction tolina kubanga omusabaasaba ssente buli woosalawo okukwana kola abakwanyi be bakola labirira oba toyagala kwagala oli mulaba munnange Shitah bamukwana bamuwa ssente nze tompa ssente enkola kyawe kwagala na banno okkiriza olabirire gw'okwanya kubanga bw'otamulabirira agenda okkiriza bakwagale ne banno
ne banaejo oyina okukkiriza bakwagale ne banno kubanga tosalabirira okitegeera n'abakazi n'abawala mugenda ne mukisusa ofunye omusajja naye n'omufulya eddala nti ye yalina okumala ebizibu byewammwe byonna buli kizibu omukazi yenna buli omusajja wakwana oba ofuse buvunaanyizibwa bwe aba alina okulabirira ekyo tokimanyi tobinyumiza ebyo njagala tubeere riyo nga tumaliriza omulamwa guno gyo oyagala omusajja atandike ddi okuwa sente omusajja wonkwanira bw'oti ne bamuwa enamba yange kale sijja gamba nti nsabiriza sijja kusabiriza first day naye ennaku endala nja kusaba mukwano nga tetulana ku miitinga ye data tonkwanira wakyo oba onkwanira ku data ataliwo omukwano oba olina okugula data nze ng'oyagala nze gundi yange view yange ku musajja ddi lwalina okumpa ssente nabagambye ne waabanga alowooza akawala ka Bridget nga bwe yeebaka akalootako mwirooto omwo mw'obompeera ssente mwagala nnyo ssente mw'obompeera kuba neetaaga okunyirira neetaaga nnyambale bakazi bannange baleme kunyirira nti boozi bawa banyirire basibe obuviiri bakunzibe nako nina okutambula n'omulembe nze kakino kankibagamba abasajja abali eyo buli wolemerera olabirira mukazi okkiriza bakwagale n'abalala newanabakale tomulabirira ye ajja kukulaga nti akola ki nti anyirira naye manya nti olinayo banno ali mu hostelolaba omukazi akyusa enviri akyusa golowooza mukwano sente zijja bakwagala ne basajja banno nze on my side by the way kankugambe omusajja lwalina okumpa ssente osooka n'enkupima obwo ng'obeera tulaba nti nsaaniddwa okuweebwa mwegamba tukyagendera ddala wano ku Maiden Girls tukyagendera ddala mu maaso naddi omusajja lwalina okuwa ssente views muzirabye abawala bakambwe bazibu tugendagendako tunywa olwendo lw'amazzi tusobole obba nga tukomawo naate era tubasooso twali tulinayo akanyomero ka the fashion omanye ebitambula n'omulembe entertainment tukomawo. Subscribe to our YouTube channel now and make sure you never miss another upload. Katunyamira programs zaffe zonna z'osubiddwa ku YouTube channel yaffe eya CBS FMUG. Ring the bell and never miss another video. Twegatteko ku channel yaffe eya CBS FMUG ng'onyiga kadawo oba YouTube bell button osobola okufuna okumanyisibwa ku buli program gye tukuweereza. Leave a like now. Teweerabira YouTube channel yaffe CBS FMUG. Subscribe and leave a like. Nakujogategate gakala oyambadde gubbulaaka n'oguteekako gukalakala ogutategeerekeka so ng'onatambula Shitah omulabye ka white ne green there is that color combination omuwala n'omulaba nga ayambadde ekintu n'ogamba wow so waliwo kala ezimu zogenda okwambala ndi look nice so gwali oli muwala bannange oli muwala muto londa kala ennungi kati nze ezimu ku kala ezitera okunyumira njagala nnyo ka orange ne pink swabya ajjaka bateera kaawa abalage ka orange ne pink bane those two colors they match zimatchinga nnyo mu kala emanyikiddwa buli omu black and white eyo nayo tick njagala nnyo black oyagala nnyo black so ne kala endala twagala ka pink ne yellow omwana omwana tolina kwambala kala zikuzikiza muddawule mugamba omusajja tampadde ssente omusajja yakusanga mu kikalakala yambala kakalanga Brizzie kankubulira omusajja tagenda kwagala omusajja akwagala tuli ku kala combinations n'engeri gy'olabikamu eyongerako omuntu eyongerako attraction ne interest tugenda kujja nyambalidde ebivaavava tuli mu fashion tugenda kujja nyambalidde kiki nga ngamba omwana abadde ki kati nze mu kala endala ezimatching obulungi gwali yagala otambula n'omulembe olina ofunayo ka green ne orange eyo kala bw'osanga omwana ng'ajambadde n'afuna akasikati koba kati anything hakyo nakyo kitoyogedde kirungi ko osanga abeeru nga banyumira nnyo kayero ate n'osanga owa chocolate nga naye kayero kamunyumira so obukala obwo obumu ka green ne yellow waliwo obukala bw'oyambala you look unique ng'ate kakala ka combination kali on point toyambadde ki brown na osanga omwana nga yeekubye kala mugavu nayambala kali ka orange akakano mumulengerera eri mu bintu ebitrending ennaku z'abaana sebadde bagraduatinga abaana bane beesaze blazer bwa dresses obwo n'ogenda osanga kana kabona nga keesaze ka blazer nga kunnanyume kati gwali oyagala otambula n'omutindo oli oyagala gendako oba oliwa okola mu ofiisi oyagala kwambala olugoye lukunaakwesa ekitiibwa mu blazer obwo nga ka dress kanoonyeeko n'abalala bane mu must have abawala nze kino ekintu kigenze mu basajja n'abakazi baanamu abasajja bannange
obuli muntu ng'atambula naddala fe abawala beerako ne kasikaafu beerako ne leesu oyinza obeera nene sokyobamba ŋŋambyeko ne sikaafu n'akatambala bintu bisatu nti omusajja anaagamba kati nze omusajja sikaafu njeetaaza kyogenda tuuka mu kitakisi oyambadde gukiwo wenna osimudde onyumye kakala eri mu kawayiti leero ne ka bbulaaka emitto gy'omuntebe gy'omutakisi mugimanyi biddugala birimu enfuufu naye ojja kutuula bungi otekewo akatambaala kookole ki otuule fe abakazi tukimanyikiddwa nti tutera okulwalalwala naye obeera oyinamu kasikaafuko wali n'olumu otuuse ku booda ogusajja gwa booda bayiteeyo mu bivuuvuvu eyo wawawa kamunyeera wawa beera nosaba omuwala ayambadde wayiti kibooda ekitebe kiddugala naye bw'obeera n'akaleesuko ng'okeesibako ng'otuulako kuli otambule n'omulembe togenda tuka wa musajja oyagala akuwa essente nga wenna ojjudde enzizi olinga ava mu galagi yeewa yambadde wenna oyina oyiro olinga akanika emmotoka so gwali eyo mu fashion trend ng'oyagala otambula n'omutindo olina otambula n'ebintu ebikukuuma nga engoye zo zivaayo bulungi ate nga gwali eyo ng'oyagala so ogenda gamba Brizzie yatubuulidde ebyokuwambala n'omutindo teyatubuulidde wakubijja GBK Fashions wali ku Kamu Plaza ogendayo mwana mulenzi alina ebintu basajja bakazi ate kasita yakola ekyo n'akimala nti akatale konna kati kufa abakazi oyagala kunyuma oyagala buli obugoye obukutintinga akabiri ne kavaayo bulungi mwana tugenda wali wa GBK Fashions ku Kamu Plaza alabike nga akukolerako ddala bulungi nnyo. Amiina era bwe tuva wano eno GBK nkusalako awo Kamu Plaza nango designing ngawo ndaba akwongereko ayongeremu kareiko nkutidde ate yayikolera ddala fe kusaidi eyange entertainment banange nga bitalo ebya baby deo banange George bitalo mwana gwe omusajja yafiidde by the way wali eri ewaffe ekyengera nawuliddeko kweyegumu ni kweyemboozi mbw abadde mu motoka sima abadde bagamba genda nkeera mbu bagenda sima ntaanaaye ndowooza omuntu Shitah agenda kufa bamanye ennaku zagenda okufa naye nga banaye ekitalo yagambye nti basime ntaanaaye naye mwana gwe omusajja bagambye bamutemyemu na butemi mu motoka omugjamu nkabadde kyengera ate oluguudo bannange Masaka Road it's even very dangerous nesimanyi lwaki so kitalo banaye ya family y'abaana be bonna okuziika kwabadde ewa baby day kwabaddeko abasinze bano tuli munnaku laba atejja omuziza esmaileze byonna nyina obyogerako omuntu yafudde ne tumutwala ku National Theatre naye era abayimbi banaye tebaakoze eki tebaabaddeyo Kenzo yabadde mukambwe Sindi yaze yamiddeko eddakiika nga 2 n'akola kinaavaawo oyo tumumaze ng'abayimbi tebamufuddeeko anti Uganda is the pearl of Africa nga mukimanye enkuba etonnya negwaka kwegamba ffe twakimala naye nga tugendagendako mu bulango bwa bakama baffe tusobole okuba nga tukomawo tubasoosootole Uganda nga weli pearl of Africa enkuba ino tonnya omusana negwaka naye naffe tewali kuzikiza naye baddayo abasamize babadde basawo baganda sina basamize munasonyiwa basawo baganda bakutte omusaala gwe babadde batadde ku kesi ya baby day ne bagumenyaamenya abadde wa ddiini ki ate mbwe abadde musawo muganda baby day era yayimba akawanga kwegamba ne binsoberera kawanga kiki ekyakutta bannange yafudde munnange obadde mwogera baby deo ngalowooza baby deo manyi ate tomutegedde banaye n'ekivulu kya mukyala tali eyo nga lumu March tugenda ku Africa namujje mutuwagire Lydia Jasmine Rema Namakula yabagambye temufaayo baki mujje musoke awuwe ku 23rd then mugende wa Lydia Jasmine takinaako buzibu so twesangeyo anti program the Maiden Girls bwekyo bwetambudde obadde mulabi mulungi era tukwebaliza ddala okubanga otambudde wamu naffe okuva gye twatandikidde paka kati enkuba nga woogiraba kamba siibulire wano naye nga GBK Fashions temumwerabira ali wali Kamu Plaza gweyagala otambula n'omutindo Ssaabasajja Kabaka awangaale kale CBS FM.